Mu mwaka gwa 2015 ekitongole kya UNRA kyatandika okukola oluguudo luno oludda e Garuga okuva ekitala era nga luweza kilomita 9. Okusinziira ku bakulembeze e Katabi okukola oluguudo luno kwali kwa kutwala emyaka 3 gyokka. We twogerera kati giweza emyaka 8 okuva oluguudo luno lutandika okukolebwa kyokka nga telugwanga. Buli omu ayagala kuyita eno wali kakolansi kano kasigala baakalekawo. Tebamaliriza eri ku mukaabonna yona yona bagenda bakola kati mumuzeemu binnya binnya bitukubira emmotoka tulinga tebamala luguudo paka ku kubo. Naye oluguudo olwo lwakabeera ka accident nga 8 buli waboda gwe batomererako tawona toyina gyodda nti oba baagaa nti oba osobola okudda wano tebaalukolamu kintu kyonna. Bw'otunuulira wali mukaabonna we tuwetera abantu tebakyasobola kukola yadde akatale akali decent kubanga UNRA tekola bulungi kubo kuggwa. Ebitundu ebimu wadde byakolebwa n'ebirabika ng'ebiwedde wabula ebinnya byatandika dda okweyoleka. Enkuba bw'etoonya amazzi ganjaala paka mu maka g'abantu ekitataganyiza abatuuze. Tukitegedde nti ku mwalo gw'egerenge abaayo olumu tebakola ng'enkuba etoonye olw'amazzi agalegama awatali myala. Amazzi gonna bwe baagata okuva eri waggulu baagayiwa eno mu bantu mu mwalo. Kati nejjo wano wabadde obumonde bw'abantu wali bonna bwakuluguse. There's some shortness. Amazzi ge bata okuva mu kkubo lyabwe ate gagenda mu nyumba z'abantu. Bw'oba otunudde awo ku Bukaya Road ne ku Bugabo Primary School ne Bulega. Kati osanga abantu basafaringa otunulidde omwalo guno. This is our landing site. Amazzi gonna agava eri baagaleeta wano paka mazzi. Tetwandi kiganye naye si wazimbe otunula ebintu bye bakola. So, abamu ku batuuze bano balumiriza abakozi mu UNRA nti guno bagufudde mugano okubajjamu ssente okusobola okubatuusaako ebigoma. Bateekamu ebigoma ne basima ne batteerawo ebigoma. Bw'oba tobawaddeyo ku ssente tebabiziba. Ne kibeerawo ekigoma kumpi mwezi munaana myezi 3. Okusinziira ku meeya wa Katabi Town Council Ronald Kaleme Nfunda nnyingi ng'agezaako okutuukirira abakungu mu UNRA okumunyonyola lwaki oluguudo luno terunaba kubeera nti lumalirizibwa kyokka nga bamwebalama. Ono atutegeeza nti olumu kyamuggyako enviiri bwe yatuuka mu ofiisi ya ssaabaminisita ate eyo gye yasanga alipoota ng'etegeeza nti oluguudo luno balumanyi ng'olwo olwagwa era nga lwasigazaayo obutundutundu bubiri bwokka okubeera nti lugibwako engalo. Yangamba nti Garuga Road esigaza 2% okubeera completed. Ne mmusaba afune obudda gyakyaliyo kubanga ebitundu ebiriwo tosobola bigeraageranya ku 2%. Olw'okuba nti nange nnyina gavumenti eri in waiting ndi mu kuteekateeka omukulembeze wange wa National Unity Platform naye ajja alambule ku projects zino eza gavumenti. Maybe ndowooza gavumenti lwe neewulira n'emalirize ekkubo. Abayunura batangaziza kubikwatagana n'okukola ku luguudo luno. Bano batubulidde nti bafuna ssente ntono okuva mu gavumenti ekyaleetera emirimu okukolebwa akasoobo. Sanga obuzibu amaanyi nnyo naddala okufuna ensimbi ezisasula emisaala gy'abakozi, ensimbi ez'okusasula ebinaakozesebwa n'ensimbi ezigula ebyuma. Essaawa zino mulaba nga tuguze ku byuma ebiweraawerako naye ebisinga tubifunye mu kaseera kano. We tuviiriddeyo nga UNRA eleese ebyuma byayo okulaga abantu nti bazeemu okukola omulimu guno. Kamana Ivan Walunyolo, NTV, Entebbe.